omwami n'omukyala, mukyala n'omukyala, omwami n'omwami, abaana batono abakulu, okubanga abantu tukolagana bulungi nga tuwangana ekitiibwa, nga tugubikiriziganya, nga tufaayo ku ebyo bannaffe bye balowooza oba bye bawulira. Kiba kirungi nnyo okubanga omanyi engeri gy'olina okweyisa ng'oli n'omuntu ow'enjawulo oyo gw'oba osisinkanye mu bulamu obwo. Tubasiima ebbanga lyonna okubanga mutugoberera. Tuzze era ebbanga lyonna nga betugamba tujja tutunuulira biki ebyo omuntu bye yandibadde ng'aggumiza, bye yandibadde afaayo ennyo okwetegereza singa aba akyakolagana bukolaganyi n'abantu, oba ng'ali mu kunoonya, oba ng'asemberedde obufumbo naye nga tannaba kusiba, oba tannaba kwambala mpeta, oba nga tannaba kusiba nnika. Tukugamba nti kyandibadde kirungi nnyo okuteekamu amaanyi mu kunoonyereza ku munno, mu kwongera okutegeera ebyo ebimusanyusa n'ebimunyiiza, so si kumusomanga kitabo nti omukubukemu, wabula okufaayo okutegeera biki ebimutambulira, biki ebimunyumira, era biki ebimusanyusa, avaawa, alagawa, aliriddawa n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Kubanga bwe tuteekamu amaanyi mu kutegeera abantu bano be twagala okuwangaala nabo, okuwangaala nabo kuba kugenda kutwanguyira. So olwaleero tugenda kwogera ku kigambo ekiyitibwa ebigambo. Ebigambo, words, kyetuyita speech, oba engeri gy'okozesaamu ebigambo naddala mu kukuza omukwano, mu kutandika omukwano, mu kutambuza omukwano. Era mu bufumbo, ebigambo bye tukozesa wakati w'omwami n'omukyala si mu kisenge, abantu mwanguwa nnyo okugenda mu bisenge bwe boogera ku mukwano, naye wano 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 ng'oli n'omuntu wabweru ku mukubo, mu kiraasi eno, mu bantu, mu public. Tugamba nti ebigambo, ebigambo nno munnanga Baganda bagamba nti ebigambo bitonzi, olulimi luki? Lutonzi. Naye Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu kitabo kye kya Qur'ani n'atugamba nti ye bw'aba ayagala ekintu kibeere, ebintu byonna okujjako ffe abantu, all the creatures in this world, byonna bye tulaba, mazzi, middo, nsolo, binyonyi, Allah yagamba nga bugambi nti kun fayakun, nti kibeere. Ekyo nekikola ki? Kyali nga kigambo nti kibeere, ekyennyanja ne kibeera, kibeere omusota ne gubeera, kibeere kamunye n'abeera, kibeere okujjako omuntu. Era ndoza twakyogerako emabega eyo nga tulaba omuwendo gw'omuntu gw'alina ku bitonde ebisigadde byonna. Malaika Allah tezikwatako, ebitonde byonna byonna Allah teyabikwatako, yagambanga bugambi nti kun fayakun, ng'ekintu kibeera. So twagala okutegeera nga tuva ku ekyo kyennyini okuba nti ekigambo Allah kye yakozesa n'atonda ensi eno yonna mu bwaguuga bwayo, n'atonda bayita semawanga, planets ne universe, planets n'ebi byetoolodde byonna nga Mungu agamba bugambi kibeere. Nekikola ki? Nekibeera. Ebiri mu ttaka, ebiri waggulu w'ettaka, ebiri mu bbanga, ebiri mu mazzi, byonna Allah yayogera nga kigambo. Kino kitegeeza ki nno eri ffe abantu? Munnange nno ebigambo ebyo nga nejjukiza, nga nammwe bwe mbajjukiza, ebigambo birina amaanyi agazimba, kye tuyita build a relationship. Words have the power. Words have the power to start and build a relationship, a very beautiful relationship. Ate on the other side, ebigambo ebyo byennyininnyini birina amaanyi, birina obusobozi obuggirawo ddala enkolagana n'eviirawo ddala era n'efa. Ebigambo bitta amaka, ebigambo bitta obufumbo, ebigambo bitta omukwano.